obadde okimanyi tino ennanda egoba embalabe era ng'ogasseemu amapaapaali nga bwengenda okunnyonnyola ennanda egobera ddala embalabe. Ebiseera ebisinga abantu bangi balina embalabe naye nga zibafuukidde embalabe. Abangi bazinyiga bwe bamala okuzinyiga ne zirekawo ekintu kya bulaaka ate nga kiba kikyamu okunyiga embalabe. Ngenda kunnyonnyola engeri gy'osobola okuggyako embalabe ne lwaki oyina embalabe muganda wange mu feesi. Amanya bampita Dr. Kansiiwa wali olidde magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange. Mu kutandikira ddala nkusaba osubscribing channel yange era nkusomese guno omusomo era obeere ng'ofuna akakalaamu era oyige era weejjanjabe. Okimanyi bulungi tino buli obusimu oba obutuli obuli ku mubiri gwe ogwa feesi owajja embalabe bwe buzibikira y'ensonga lwaki ofuna embalabe. Nka nkunyonnyole bulungi olabika otegere bulungi. Muganda wange kye ntegeeza, omubiri oba obutuli obuli ku mubiri kasita buzibikira ne bujjako obukyafu. Empewo oba amazzi amabi agaagala oba agalwana okufulumayo mu mubiri ng'otuuyanye bwe galemererwa okufuluma wazimba womala okuzimba n'obeera nga wajja embalabe era y'ensonga lwaki embalabe etuuka ekiseera neeyabika. Waliwo obwo balabe balabe obujja ku maaso nga butono nnyo ne mugongo obubeerayo ne wabeerawo embalabe eno ennene gye twogerako ennene. Muganda wange bwe bujja kiregeeza omubiri gwo mukyafu kungulu oba nfunye bulungi kiba peta wetuba tunaaba ne tunaaba ne tukula bulungi sabuni tuma muleka ku mubiri sigamba tino tunaaba bulungi naye bw'oba onaaba naaba bulungi weekuba amazzi sabuni aggweko. Ekyokulala, buli w'obeera ng'olya nnyo ebintu ebirimu fats ennyo bireetera okubeera nga ozimbulukukira embalabe oba nga zireetera obuwuka bw'embalabe okubeera nga bujja. Bw'oba ng'oyina embalabe ng'oyagala ziveeko ogenda funa ennanda eno. Ennanda eno ogifuna n'ogiyenga mulimu otuzzi n'otusiigako oba ssekyo n'ofuna amapaapaali oba ebikoola by'amapaapaali osobola obbikaza omala obbikaza n'obyokya n'obigatta mu bizigo byoweesiiga n'obeera nga nabyo byesiiga nabyo bigoba embalabe. Oba ssekyo osobola okufuna eppaapaali n'olikubamu juice n'oddira ne karoti nayo n'ogikubamu juice n'obeera ng'obyesiiga wiiki nnamba nakyo kigoba embalabe. Oba ssekyo osobola okufuna amazzi n'ogattamu enniimu n'ogattamu amajaani n'obeera ng'obinaabanga mu feesi ku makya n'oluggulu era embalabe zijja kugenda muganda wange. Oba si kyekyo muganda wange osobola okukozesa enniimu ne kasukaali katono n'obeera ng'osigako embalabe zijja kugenda naye embalabe wejja muganda wange toginyiga kuba wona oginyiga ogenda kukomekkereza ng'erese daka sport nkujjukiza ntunda ebizigo ebijjako embalabe ebijjako ebiguuna ebijjako bunnamusuna era ebijjako oluwumu ebijjako enkovu muganda wange ntunda ebizigo ebijjako enkanyanya muganda wange ebijjako obusukko era ebijjako okubeera nga wakona obugalo buno nga bwa bulaaka ng'olinga ng'eyakwata manda nalyo nditunda era nzitunda ebizigo ebitereeza feesi y'omuntu n'abeera ng'omwana omuto ntunda ebizigo ebyerusa ntunda ebizigo ebya nakyo ng'osigala ku nakyo we bigirako sabbuuni ne oyiro nkiddamu bigirako sabbuuni ne oyiro n'ekizigo eri full package ngitunda 5,000. Ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya lirwanyisa endwadde za infections galanti ennaku bbiri oba ofunye enjawulo. Ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja eddagala ly'amaanyi g'ekisajja lya muzina kyalo ozina n'oza ne bakuyita omuzinyi oyungira munda ziba ennaku bbiri ng'ofunye enjawulo olinyola wiikisi bbiri. Ntunda eddagala ligezza akabina eddagala eritereeza ebbeera eddagala muganda wange lijjako mugaba eddagala muganda wange eritereeza olususu eryamuweebwa tino banzenira bwereere nalyo nditunda eddagala ly'omusajja eyakukyawa obanga bakukyawa ziba ennaku
mukaga ng'omusajja akomyewo ayagala embaga ayagala okubeera ng'oganja okusika ebigaaga tulina basenga basika ebigaaga abasobola kukolako mu budde obutuufu era mu budde mu bwangu ddala n'obeera nga gamazimu ofuna ebigaaga ebinene tusangibwa kitande ku lugudo lw'Entebbe we tusangibwa akomi atakomira mpeera.